mwasuze mutya mwenna abatulaba ku TV Africa. Yes, kasubire mwasuze bulungi. Anti bagamba, besimyebo abayina ba kitaabwe abakola entegeka ne batasanga bwavu. Muli mutya mwenna abali aba TV Africa. Anti yenzo omugeyi Jingo Kalule akolesera program eya Breakfast in Africa nga bulijjo mbangeza okulaba ntanya ebintu ebiri mu Africa, ebiri mu Uganda, ebiri mu Africa yonna ate nga mbigeraganya n'embeera eri e Bulaaya n'embeera kiki tukoze tutyo okubanga tujja mu mbeera yonna eri mu kuba nti tutwalaganya embeera tutwalaganya twala speed naye tukoze tutya okulaba nti embeera etambula bulungi. So embeera ngezaako okubanga nkona gwe alaba TV Africa webale kubanga otwota webale kubanga osubscribing webale kubanga oli mulabi mulungi naye nga ekiriwo kiri nti tulaba embeera eri mu Uganda naddala wentunulira mu Uganda tulya nnyo teeka nnyo okwogera ku kintu tetera okubeeramu wakati wali wennyini naye nga tunulira embeera gye tulimu ey'okusoma abaana bali waka abaana bali batudde bakyalinda lockdown gwe naye nga batunulira ekigambo kusoma banenzayo ddi okusoma banenkoze nti okusoma embeera bwetyo naye ate abamu bagenze bapulinga out bagana naye ate buno ebyokusoma kangende butashara institution kangende njigo kanika amagaali kangende njigo kukola bwenti embeera bwetyo naye nga ekyensigira ddala okuba nti enzijukirwa obulungi mu kigambo ky'okusoma how, where, when and what. Twali tutya mu kigambo ky'okusoma edda abaana basomanga batya ate lwaki embeera yanaabuka oluvannyuma lw'emyaka egiyiseewo hundreds of years baana ate kati lwaki embeera yakyukira ddala okusoma ate kati nekujjamu embeera endala omwana ava mu ssomero naye ng'ebirala tabimanyi edda anti bangi nyo bagamba naye abazungu be batandikawo okusoma naye njagala leero nkubuulire era nkuwabulemu nti abasajja abafirika be batandika ekintu kye bagamba ekyokusoma kye bali mu kwogereza okusoma bakuba bali ne bakimogolako ne bagamba nti bajja kyesigaliza bo batandika okuba nti baleetamu silabasi ezaabwe n'ebirala nga bwenja okuba nga nyinyonnyola. Yes, kijjukire nti bajjajjaffe twatandika okusoma kwe kutya batandikira nga basomesa abaana baabwe batya nga tusomera jjukira twasomeranga ku muliro ne bateekawo omuliro ne mwetoloza omuliro ne mutandika okusoma oli n'abulirira abaana n'amubulira kino n'asoma kino n'ategeera bwe babala kimanyi twatandika ekigambo ky'okubala jjukira bajjajjaffe baawandikanga ku bisenge n'akwata ekisenge n'awandiikako n'atandika okugamba leero enkuba etonnye etonnya omulundi gumu n'anootinga ku kisenge n'alaba n'endala n'etonya n'anootinga ku kisenge n'endala n'etonya n'anootinga n'abeera nga anootinga babeera kini nnyo n'abeera nga anootinga n'agumala omusana ne gwatandika n'ategeera nti enkuba etonyera ebbanga bweriti ate olumala omusana ne gwaka ye gwakidde ebbanga ki be batuleetera ebintu bino ebyokumanya okw'enjawulo be baabisookamu. Era njagala nkuzeeyo emabega waliwo ekintu abantu kye batategeera era kye tuli okusomesaako njagala otunuulirayo saagala nnyo okuyingiramu nnyo naye njagala otunuulire enkofiira paapa gy'ayambala otunuulire eyakabaka gy'ayambala ow'ebyobuwangwa awo neesikamukko nenkamba gwenyini awo ojja kuba waliwo ndagamba beera ng'osubscribe ku YouTube channel yaffe eya TV Africa Uganda obeere ng'ofuna ebintu eby'enjawulo okumanya okw'enjawulo. So bintu bingi nnyo bye bagendanga batukuulako ng'okusoma bajjajjaffe baamanyanga nti omwana w'ono omwana muto alina kumanya kino na kino ne bamuyigiriza kino ojjukira nga bamuwaana akakumbi ke wazaalibwanga omwana ng'oli muto myaka 3 naye jjajjawo maama n'akuwa akakumbi tugenda naye alina akakumbi ke kaalimisa n'abeera nga naye alima n'omwana waalima okukuba kusoma kuba kuyiga. Ne tutula ku fireplaces ne batubuulirira ne tugenda ne tukulamu ne batutwala okuyiga kusoma nakama omwana omulenzi akola kino omuwala akola kino omwana katawa nga bamanyi stages z'abaana engeri gye bazikwatamu ti stage bweti omwana omukwata bwoti ate kati wano aba atuuse okukola bwati ate kati wano aba atuuse okukola ze tuyitamu obuyisa ate akapaalo bwe twagenda tuyiga n'ennimi omwana n'abala nga amanyi nga buli kimu akiyigira mu lulimi lwe. Omusajja yagenda n'ayimba ennimi zaffe okudobonkana bwe ziti ennimi ne zigenda nga zidobonkana mpola nga ziyingiramu ennimi z'abazungu naye nga abantu babeeranga nti bano balugwala bano banyankole bano bakyoli bano bakinga buli omu ng'ate balina ne culture yaabwe bagavaninga n'ensoma yaabwe ey'enjawulo nga tulina embeera ey'enjawulo naye nga era nzizeeyo nga nvuze akatambi emabega edda
katutula ku fireplaces nga batubuulira n'okusoma nga bwe kuli ne maama nga deeri n'ajja naye n'akwata session eriye tumubale nga tica oyo naye nga yaye gyali maama tica mulala taata tica mulala kojjaawo tica mulala sengaawo tica mulala ne bonna nga basomesa mwana naye abo batica baba crossinga out completely nebagamba baticha tebajja kukola ate kati tulinayo baticha kati okimanyi nti bapangisa bakojja bapangisa senga atakumanyi nako tamanyi bw'ozaaliwa tamanyi kikaato talina naye n'abantu yagenda kukubuulira kiki ekyokukola embeera nebeera nga tell straight naye katuze mu education mwennyini mu kanyomero aka education bwetutunuulira education etutambuziza etya ye webanga batwavaayo eri netukyuka netweyubula netubeera ne education eno eyokukwata Abbott netukwata dictionary netukwata obitegeera gwe yasoma ennyo nova mu P1 myaka emeka nogenda P7 myaka emeka nogenda mu S1 nogenda mu S6 nogenda ku university nogamba nina masters notandika ate nowekanga otambula ku street nogamba ate kino nakola kyaki siri mu kugaana gwasoma ebitabo naye njagala obeere ng'otunula obwongo ng'obugaziya ng'osobola okukwatako ne ku birala tolowooza nti mwonna agenda mu ssomero olwo buli kimu kiwedde education the key to success eyinza okuba education naye ng'ekisumuzo kyamenyekako so gwali awo agamba nti education beera nga okwasaganya n'ebirala beera nga ogezaako okulaba nti obwongo obugaziya beera nga osobola okukola ne maamawo ne taatawo naani oyiga ebintu ebyenjawulo byosobola okusigala beera ne skilling beera n'emirimu gy'omumutwe bagamba emirimu gy'omutwe sigambe genda ate kwetikka buwunga kwetikka biki emirimu gibeere nga gyakukumenya mutwe no kubeera nga omulimu you can recite this job you can use your head and do work ne bakusasula kyensingira ddala okukwagaza so ntunuulira abaana engeri gye bakubeerangamu gye basoma kati nolaba omwana kati byasoma olulimi lwe omwana abeerawo ng'olulimi lwe talumanyi naye asoma oluzungu n'alukenkuka era wasalawo ddufuwa olulimi aluma bulumi n'ogamba kiki kino ate n'osanga oli nga munnaye okubala tabbu biki tabbu naye ate nga talina mpisa teyabuulirirwa teyasengekebwa mu ekyo kyalina kukola omulala n'asoma ekintu nga ddala tekiri mu ye n'agamba ne bagamba oyo dokita naye nga mutuufu yandibadde akola guli omulimu gw'olowoozezza n'agamba oyo musomesa naye nga mutuufu yandikoze guli omulimu gw'ekkooli alina kubeera eri era kyovulaba ate agenda okusoma ate n'avaayo nga munnaye engalo alembeka n'embeke so tetukyasobola kuba nabaana kubanga tubatunuulira tubastadinga tubasomesa twandibadde kale tukkirize mu mbeera eno gye balimu naye naawe wandibadde ogattako n'oteekako ejjinja n'ogamba okusinziira ku mwana wange tukamale okwogera naye mutegeere soka enzikirize asome kino na kino naye ate nakyo obudde tetubiina so kikyengezako okugamba gwe atulaba ku TV Africa era atudde entende beera n'omwana wo okulaba nga ategeera ekigambo kusoma asome biri ebyaffe asooka asomeko biri ebyaffe asooka ategeera olulimi lwe okulaba ategeera ennono ye oyo ye muntu alina future eri bright ye wetutunulira awo ku TV Africa naye nga gwe andaba ku TV Africa kinyuka nnyo okuba nti otuddeawo ntende ng'olaba ku TV Africa ate nga ne ku YouTube kwetuli ate nga Facebook page yaffe kwetuli wonna kwetuli ng'osobola okugoberera ebintu by'Abafirika omwana n'obeera nga omubangula mu mbeera entuufu nga tutunulidde ate munaye omusomesa wegundi omusomesa gundi oba waliwo n'abazadde kati abasindika abaana kusomera naga nedda singa omusomesa wegundi atandika okubeerako naye oba mu sente asobenga naye abeere naye omwana asobedde omwana owo akusobera atya so gwe gwenyini obeera oliko ekikyamu otandika ogamba omwana asobedde omwana w'emyaka emeka akusobedde omusindikira omusomesa yamutegeera ennyo so twebereremu tukyusemu mu mbeera eyo tujja kuba abannayuganda abalungi ate tujja kuzimba Uganda epya ate ennungi ate nga ngolokofu webale nnyo okubanga olaba TV Africa mbadde omuge Jingo Kalule ku TV Africa Uganda era. Thank you for viewing. For more content on Pan-Africanism, subscribe on our YouTube channel TV Africa Uganda.